na yaga nti nange kinyine yogoti iti byanze na mtu usao lwachi unsasula buno obusente techigenda kuleta akazi bo masa buvunanyizwa bwa government okubeeranga ewa projections negwa nokulambike gwanga jeliraga bulibwo we comparing am region na manga gakwetolode bo bi comparing Uganda abakozi ba government bebasinga okufuna sente za wansi kati olwenso nganti abakugu bafebo na abasinga badukira bweru wa gwanga che kintu chege tugezaako kulwanyisa nti banaye Uganda yemu kunsi ezi handling ze covid ne tatuisa bubi tuina reference super reference laboratory ya TB mu sub-Saharan Africa apart from South Africa ya Uganda ye singa tulina 40 accredited labs mu Uganda eza accredited labs ezo lab ezili mu abakugu abetagisa nga results ezivamu ugenda munsi yonane bazikiriza tebakuddamu kusasuza sente endala ziliana kukukebera ziliana na yetu bade tuline ekirowoozo nti regional referral hospitals research centers ne health center ne health center 4 zigezeko kulabanga labu za fezili accredited ngariza tusezivayo zili ku mutindo gwansi yona bye bikozese bwaje ebiri ebimala chovola banti musala mugwagala well era bagenda gubawa ne muine ebikozesebwa okutujanja banga mazo okulya kavanga takafe chovola anti government era mu echo twajitekera mweno collective bargaining agreement twasaba anti government yongeza ku budget yebyobulamu Millennium Development Goals zali saba government ewe ebyobulamu ebitundu 15 ku 10 mu buli budget ne government currently funding around 9% tena tukiriza 15% so tuji government tuji saba obweya ewe obweya nti egenda kusoso waza ensonga yokuteeka ebikolesebwa malwali kuba bwona janga nkususpecting anti olina covid nga sirina mask nga sina gloves sija kukwatako wadde nga kumuli gwe mulima gwanga ate kumuli monaze okukola kubanga abasawo abasukka mu 10 bafudde olwa covid 19 tumaliriza atuine subi nti singa sente zino mumaliriza mumala ne muzifuna okutandika no mwezi gwa July kubanga salary esoka iyo mwaka gwe byensimbi 2022 2023 ejja kujanga 3/28 July wakati yao yes salary esoka singa muzifuna tetuba subi oluvanyuma lwe myaka 5 nga mukoma nti tezimala mukama wange bargaining agreement byegamba byokka bye tutambulirako tetuti na kintu kirala kyonna kye tutambulirako kitali mu agreement biteredde nga twesirikira sibula muna Uganda akula muna Uganda andaba joli yonna nkwagaliza obulamu obulungi kuma obulamu bwo gezaako okulaba nti ononya obujanjabi mu malwaliro ate nkukubiriza okubeeranga omusawo yenna gyali nkukubiriza okubeeranga oddayo ku mulimo olw'ensonga nti ensonga zaffe tulina obukakafu tulina agreement tulina evidence beyamye bagenda zikolako so mbakubirizwa mwena muddayo ku mirimo gyammwe ne n'abantu ba bulijjo abadde bali mu byalo nga temukyagenda ku malwaliro mugamba abasawo bedimi mbakubiriza mugende ku malwaliro mufuna obujanjabi webali nnyo abakulu bagambe ti abasajja abakola mu ggwanika babongere ku sente esebo wakiri badde ku bukadde nga bubiri esebo kijja kubakendeeza okubini